obuzibu obuliwo abawala oba abakazi tulowooza nti okwenda kya kabi. Bangi muffe oba bangi mummwe mutuusa ne meeting eyo gye muzungira n'ogamba sha nze nnina aba ssatu bana ne mulowooza nti bya kabi. Mukwano Biswaaza, nakuba nti munnaaye olumutemu obuzibu abasiru babeera n'abasiru bannaabwe kati musaba kwewa magezi. Obwenzi Buswaaza ku bawala oba ku bakazi, kati for example omuwala omulungi nganze nga ndi mwenzi Biswaaza era buli akulaba ganna akawala kalungi naye kamalaaya, kawala kalungi naye kasege. Ate ku basajja tekiswaaza lwaki? It's because waliwo ebintu ebimu bye baatonda nga si bya abasajja oba nga si bya abakazi. For instance, take an example, obadde otambula oli ku kkubo, oli ku booda, owulira omubbi. Wano nga bakwatiddewo omubbi omukazi, wali nga bakwatiddewo omubbi omusajja, osooka genda wani? Tosooka genda kulaba ku mukazi? Because kyewuunyisa omukazi okubba, okitegeera? Kyewuunyisa omukazi okubba, okitegeera? Ate kiswaaza. So ebintu ebimu by'abasajja nga byatondera basajja tekyewuunyisa nnyo musajja afunya kula ssemu bya bulijjo ne mukazi bwabba. Kyekimu n'obwenzi, omusajja bw'ayenda newamu oyinza okunoba ne bagamba kale eddayo osaaga ojja gaddamu, baganda bennyini bakupakira ne bakuzaayo. Naye omukazi bw'oyenda ne bakuloopa n'ewammwe maama wo mwennyini aga ne mwana wange, lwaki oswaaza? It's because Biswaaza, abakazi Biswaaza. Ekitegeera manya abakazi mulowooza ebintu ebimu bye mukola mutegeera nnyo naye temutegeera, tetutegeera actually. Ekitegeera ate wali bane naaba bapika social media ejjudde abantu bannaaye, wali bano opika. My dear, mind you, omusajja bw'aba akuzizzaako nga tosobola genda ewammwe, w'oba osobola okufumbafumba. Kitegeera ebyombusima afunye omukazi omulala naawe ofune. Nse ngamba bagenda kugoba ate nga gwe omusajja tosobola mugoba lwakukuzzaako. Kitegeera agenda kugoba mu maka ge ate nga gwe tosobola mugoba mu maka go. So ngamba tufumbe.